Amayinja kubanga mumatiza nti oli mwana mulenzi alina ssente. Bagenze okumubalirira mu nsi mu bagagga abali mu nsi. Nsi yonna akwata kifo kya 9. Bwe bakoze okunoonyereza kati ffe tunoonya bugagga. Na buli muntu yenna anoonya bugagga. Ate obugagga Katonda abusitudde abuleese mu luggya wano. Tubugobani ayinza n'okukugulira ennyonyi. Bwera bwe nkimutegeezezza. Kati laba nenyongeramu ebirungo. Laba bwe nzija okulabako neninnya ennyonyi. Abeeka ne balaba bulabi ng'etokota ekwa wansi bagenda okulaba avaamu nga olabye omukisa ogwo. Naye sente zange nzaagala. Sente zange olina okuzimba. Sente ngenda zikuwa gwe bamugumu. Ekyo kigenda kuntabula n'emikolo wali ngiyiwe. Omukolo gugenda okugenda mu maaso wali mu kidaala nga kuli mu nsawo. Era ezigenda okunsitula wano ngende ku mikolo. Ngitambuze nga bwe girina. Kubeera bwe sikusasula emikolo gyagyonoona. Njagyonoona nze seegombwa. Nze ku kyalo kwonna bantya. Ndi musajja seeguya ate nkweguya nkuyita ntya. Esente ze zinaatugatta. Nze era ngenda kuwa ssente zo muzeeyi. Era senga n'ewange wabaddewo omuwala mbadde mukuwa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sangayira okuva n'agima nisuuli. Nange nsanyusa okubasanga. Nga obeire obuze. N'ababi? Leeta akatebe. Ono ye Nababi. Ono ye nga akuze. Nababi. Nange nsangayire. Gyendi. Oli otya eyo? Oluganda tolumanyiddeko ddala. Ojja luyiga. Oli otya Lusebo? Gyendi nnyo. Muli mutya eyo? Tuliyo balungi. Watuleka wano, omwana yalwala. Obuyambi tosindika, amasimu wetukukubira otoola ku butoole. Kati eki era bye bimu ku bindeese wano. Nsonga ki eyo? Kubanga bwe nagenze okubala abalamu ne ndaba ng'omwana oyo alabika emyaka gy'atuuseemu kati akuze. Era kituufu akuze. Ne ndaba ng'ate alabika akusumbuwa. Kati y'ensonga endeese nti omwana oyo obutakusumbuwa nnyo twandibadde tumufumbiza. Omwana nkolera emirimu, omwana njiira amaadi, omwana nfumbira. Nnyina mukwano gwange bamuyita Muzeeyi Nsubuga. Yanfunidde omusajja mugagga nnyo. Mugaiga. Maama nga kirungi. Agenda kubawa ebintu wano n'embeera ekyuke. Anangulira kwaye kasola. Ni TV n'ataaku mu nnumba ze n'abonaku. Ebyo bitono nnyo ku bintu nze bye nsuubira by'ogenda okufuna. Ne ssente agenda kuwa wano embeera ya wano wonna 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 ekyuke. Aye anaamuyikiriza. Naye nga kye tulina okukola emikolo mbadde nze ndowooza kugireeta eno. Nga emikolo gigenda kubeera wano, bajje wano, omugole tumusibe, omwana tumusibe ebiteeteeyi, atwale mukazi we, tamulabyeko, anaamulabira eyo. Ffe kasita batuwa ebintu, banaabonera eyo. Kaakati n'ono omwana tubadde tulina omunnyonnyolamu ekintu kino n'aba ng'akitegeera bulungi. Nababi. Mama nawulana ga ku masada be mawulana Mama nawulana ga ku masada be. Waidi kyova ndikwembako embako. Olijja afumbira musaada mugaiga. Tojja afumbira otya? Nze oyenda nze bamane kuno nga nze nzira ssente. Omusaada mugaiga. Ndi kukoba oli awo oli kulowooza oti ndi kuseka. Omusaada alijja otuleetera wano n'ensola tubone mule mu nnumba. Nze toyenda mbeekuuku wano munani ku tawuni kuno zeena nga omuntu alina ku esente ku kyalo kuno toyenda mbeekuuku. Omwana wano tibona mulimo gw'okola, okola mulimo ki tosoma. Osiiba kutyama wano. Nze egyo emirimu gy'onkolera sibona na bulimo. Omusaada alijja kungulira na sola ni TV te mu nnumba amone. Oli kiki ky'oli kundendesa? Nze nfunye omukisa. Bali kutwala na Kampala y'otajjangaku. Lwaki toli kwenda gyayo? Tumaze okiteesaaku nze maama wo ni baaba wo Haji Mansur tumaze okisalawo. Tukisalika mukayi kukitoolawo. Abaidye ku mukolo gwa Haji Mansuri ng'agaba muwala we mwebali kwida mwebalirala. Omukolo gunumye guli ku mutindo, ebyokulya biriwo bingi, tujja kusambisa bigere woyenda osibaku. Tukuume idembe kubanga abagenyi abakwida baza buzibu. We twatuuse we babatuuse tusobola okusanukaku. Twakubira ku bagole engalo emizira twabanga tutambula bulungi. Banaye abagenyi betulinda batuuse. DJ DJ basaba kaliwalo kutebe tyame. Banaye tukube engalo nga abagenyi bevaje otyama muki. Soka tutyame ku memale tuje mu maiso. Basebo ni banyabo tusangeire okubabonaku mu maka ga Haji Mansuri. Mwisuke olugendo lwe mubisemu mwebale mwebale yala kwida. Tulina byokulya bingi, tulina omuceere, amatooke, enyama n'omukosi. Omukose tewali gwe bagenda kukosa, ffenna tugenda kulya. Omukose guleke. Endu n'obwita. Naye ssebo ebyokulya leka kubyogera ng'obibuzaabuza. Twagala otubuulire ekituufu. Gakati omuceere ogwo ngusaba ngulya n'ennyama, naye kasita oŋŋamba endu, endu sigimanyi. Endu ojagitegeera leero. Ojagitegera leero. Ogamba za bitooke oba eringa nnyama? Eringa kyenanda. Ekyennyanja nkiri ekyo leeta buleesi. Amaido oba envuluga n'amaliibwa. Ate ani yabiridde? Tukalibirya aye tujabirya. Ni bumufulu. Obufulu. Obufulu bwe buki? Mukene. Ne mukene naye bamuteeka ku mukolo. Mwagala kutumala mu kitiibwa. Mukene ng'omuleeta ng'omugabula abantu ku mukolo. Abeno bamulya. Abeno bamulya. Mukene nze temumunteera ku suwaani. Aya, tetugenda kumuteerako. Nze nja kulya nnyama. Waliwo eikubi ni bando. Bando oyo mulyako ng'enjala ennuma ng'oluusi sirina. Naye nja kulya kasita kiba kyakulya sisosola. Byebyo biri bingi. Ebyokunwa waliwo amata amasaade. Amasaade ogamanyi? Amata amasaade. Bongo? Bongo no bana abagundi abalaalo. Bongo ndowooza nja kumunywa. Ndeeterayo ekikopo ekinyogoga. Nja kumunywa oyo amasaade njaganywa. Bana tusangaire kubabona nga mu maiso gaife tunabageni abatukyalire. Ezeza nti omwana bamukuza bulungi wampisa kubanga kyeyalinga asinga okwagala omugole omusajja. N'akulembera mwana mulenzi. Era ne mutegeeza olujja lulimu eddiini bantu bakkiriza bamanyi Katonda. Sekako bambi sekako. Sekako. Sekako oweddeyo. Kale mugole musajja sekako olunaku lwa ssanyu lulwo sekako. Oweddeyo ng'ate ono yamwenya gwe sigamba gwe mukulu sekako mugole. Kijujulu kijujulu era olwaleero ogudde mu bintu. Mwana twandulira omwana mulenzi ono agenda okuwasa mu luggya luno akyali mwana muto. Alijja okuwasa mu luggya luno akaali mwana muto. Naye Mungu yamugaziiriza ensawo ze. Aye Mungu yamugaziiza ensawo ye. Mu byenfuna ali bulungi. Mu byenfuna ali bulungi. Kale bagenze okubalirira nga mubagagga mu nsi akwata kifo kya mwenda. Bagira okubalirira nga mubagaiga mu nsi yonna agema kifo kya mwenda. Kya mwenda. Sekako naawe kyofunye si kitono kijujulu sekako. Mwenye. Omukulu ono yeida mulye muno yayenda awase omukazi. Bati mwana omuwala bamulobera. Kakati bwe mwagaana n'addayo. Bwe lwe yadema yeirayo. Naye yagenza okubeera eyo ng'era omutima gwe gumulagira nti ddayo wase mu luggya lwa Manisuuli. Yagira okuba eyo omutima gwe nga gukuba nti lekeireyo owa Manisuuli awase owa Manisuuli. Owa Manisuuli. Kati nange bwe yantuukiridde nensituka ne ŋŋenda ewa mukadde wange. Kati ye olwamutuukirire ye yakuba ateeka aje owa Haji Manisuuli. Manisuuli bwe namuyitiddemu n'antegeeza nti oli yagenda yafumbirwa naye alinayo omwana omuwala gw'ayagala okumuwa. Manisuuli we yajja ewa Manisuuli yankwata olwo omwana omuwala yavaayo yafumbirwa ye waliwo omuwala owundi gw'alikwenda okumuwa. Kaakati bye bigere bino n'asalawo embaga tugireete eno era tulina essanyu okubanga tutuuse ate ne tusanga ne Manisuuli mu luggya muno nga naye atuuse. Kituwadde obukakafu nti taata w'omuwala ne maama w'omuwala bassa ekintu kimu bonna bakkiriza muwala waabwe tumutwale. Naffe twagala mu kiseera mutulage ku mukyala waffe emikolo gituwoomere. Leka batulage ku mulenzi twena kisawo kinaaba tutuuse tudda kulaga omuwala omukolo guwoome. Empisa obuwangwa omwana omuwala yakwata ku mulenzi we n'amwambika ekimuli. Empisa ey'obuwangwa omwana omuwala nagema ku mulenzi we yamutaakuki nesengawe naye ebintu twakoze bya mulembe muzungu. Aye leero twakoze ebintu bya mulembe muzungu. Kubanga tetwabadde na budde bugenda kujjayo senga kujjayo oli kujjayo ono naye kasita abazadde abategedde jangu obuubire ku bantu. Aya tukube buubira ku bantu n'akamwenyumwenyu. Ekyo tokyera oba saidi eno yetegerekeka gye muzibu. Mwenya mwenya kati bala. Kituufu kati ne bw'otuula. Watusuubiza nti tugenda kulya buli kamu kati tuli wano tukulidde. Kagira wano tetulina. Waliwo embooli nediire nga wooko. Naye yogera bulungi olulimi tulina abaana abato wano. Embooli dene dene. Bw'okimanyi embooli e Buganda bwekigira omuntu bw'akyogera amangu okimanyi bw'ayinza Ffe tudeeta mbooli. Ewaffe. Boona baidye embooli niki? Kubanga tuli Busoga. Nga nazo baziriisa mumwa. Nga badiriisa munwa. Kale ewaffe oba oyogedde. N'okyogera ng'okyanguyiriza. Abaana abawala tebabuuka amaaso ne bagamba maama byatuuse. Oseka ki? Kati ekirala ekyokulya ekyo. Waliwo endu n'obuyita. Endu, ah, ah, nja kulya endu. Eh, endu n'obuyita nebiriwo. Obuwuta bwenja okulya, buwuta bwenja okulya Obuyita bwene wene obuyita. Ah, ah, sijja kulya ndu, nja kulya buyita, obuwuta obwo bwenja okulya. Manisuuli, obirabye bye nakugambye ng'otugamba nti tujje tugenda kulya. Kati wano waliwo ak'okulya. Kakkana. Obuwuta banno oyagala kubateeka ku buzibu, bansange nga nkatadde ku sowaani akato, bansibira obwereere. Kakkana, bagenda Yiino Kikaaya College School, essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya day boarding mix, abawala n'abalenzi, siniya 1 paka siniya 6. Balina library, science ko ne computer labs, byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowa eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained. Kyewuunyisa, ensimbi zaabwe zezo ezijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Kikaya Bulenga, Mityana Road. Okumanya ebisingawo, noti 757 64 11 57.